Atamatu Ebyama bivudeyo mutocha chambers eza jeno yoweri tibaburwa Museveni jebatwala BanaUganda nadala abanopu ne baba simba emboko abamu ne baba yuzako emibiri. Atamatu yoku PROJOURN media tugamba gweyo najo sinzira video soka ojilikinge atamatu osigalinga kumukutu kwali tubenga ate tukutusako updates zona ezigenda maso mugwanga area Uganda kabuli Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain Oman tubagamba muli big nyo mwe bali kubanga ate kumukutu ogwa PROJOURN kwe muli atamatu ensonga ya byama ebiva mu CMI obaziyite ezimu kutocha Chambers eza jeno yoweri tibwabura Museveni abana banopu batotode na kunjerere miranga na maziga olwensonganti ono ye omuchala fenatu mujukira amanyidwanga Bobby Holiki Tracy Manule omuchala ono eyakubwa atemwatu yavudeyo na kakasa na gamba nti ye echasinga omukubya olwensonganti yatuka ne bamubuza oba amanyi Bobby Wine amuwa ebiragiro navayo na gamba nti nze Bobby Wine nsimisinka nangana ko wabula njagala omuntu nga ye mwagala nga ye ng'omuntu ne bagamba ekyo kigenda kukubya emboko oyagala atya omuntu nga takumanyi ne bamugamba gwe osubira okuwasa omukulu Bobby Wine n'agamba nti ye ebyo tusibya mwagala ko wabula yagala omuntu agendo nunula eggwanga awo ne bamwongera emboko ate ne bamugamba ekintu kimu engeri gy'ayina nti omukyalo ono ayina akabina akanene ekyo kigenda mwongereza ddala emboko ezigenda okumutabukako. Omukyala agamba nti bamukuba emboko ne leggingize zonna ze yalimu ne zitandika okujulika ne batandika okumutulugunya omukyala ono yafuddeyo n'akakasa n'agamba nti bano ekisinga okubaleetera obuzibu kwe kuba nti bakubuuza ebintu ate nga mwatu toyina ky'obimanyiiko awo baba bagenda kufiirako buli lunaku agamba bamukubanga emboko ezisoba mu 20 omukyalo ono Tracy Manule era mu mbeera eyo yavuddeyo era n'akakasa n'agamba nti gye bamutwala waliyo abalala waliyo omukyalo omulala nga naye tamanyi ki kyamutwazaayo naye nga naye embeera gy'alimu sinnungi era mwekyo bamubuuza lwaki yasanyuka nnyo nga gyeno tumuyine afudde n'abagamba yalaba ebigambo tumwine bye yayogeranga n'obulumi bwe yayisaamu abantu kyovola nti yasanyuka awo ate mwatu omuwala ono yalinga eyeesudde mu mbooko endala naye nga bino byonna bigenda mu maaso bamulabula ne bamugamba nti byonna mubikole naye kyoyina mumanya Bobby Wine tasobola kufuga ggwanga lino ate tasobola kubaako temusobola lwanyisa gavumenti eriko essaawa zino bano nga bamubuuza essaawa zino basookanga ne bakuleetera naddala ba ofisa ab'enjawulo nga tobamanyi olumalawo ate ne bakuleetera aboogera olulimi lw'otegeera abasingangamu baalinga bawestana na bacyoli be basinganga okubuuza ebibuuzo ate be basinganga n'okutulugunya wali motocha chambers omuwala n'agamba ekiri eri mwatu toyoya kubeerayo kubanga abaana bangi abakyaliyo naye ng'ate mwatu tebamanyi ki kyakuzzaako tebamanyi ki kyakuzzaako. Omukyalo ono ye akunnyonnyola n'agamba nti ate walingawo abaali batalina buzibu nga bagamba ekintu kimu lwaki temulekeraawo okukola bye mukola lwaki temwesonyiwa Bobby Wine kuba ye ayina obulamu obweyagaza bwalimu ate mwe muba mugenda kubonaabona owulira ndowooza. Ate Bobby Wine ne bavaayo ne bagamba nti akolera jeno yoweri tibwabulwa Museveni ko ye omuwala n'ababuuza nti oba akolera tibwabulwa lwaki ate mufi muba mutunoonya okututulugunya owulira. So ku PROJOURN media ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.